Enkuba yatonye. Tu. Kino sikirabanga. Ebitundu omuli kawala, masanafu, luyinja n'ebirala okuva mu bitundu eby'enjawulo ebikola Kampala be bali mu kusattira olwa namutikwa w'enkuba afudembye mu kiro ekikeseza olwaleero n'aleka nga abasinga bafumbya Miyagi. Yingira mu bisenge n'engamba bannange ngamba bati gaagala kuvaako gagende. N'engamba baana bange mujje tutuule wano nze n'entandika okukankana n'ekitengo ne kinkwata ne ntuula nagenze okuulya ng'etennyange. Fenanga twebase twasisimuse busisimuse okutuula nga buli wamu mazzi n'awatatonya bulijjo bonna bw'atonya ennyumba zonna mazzi meereere. Ebitundu bye tutuuseemu abaayo tubasanze bakyali mu kwera mazzi wansi w'ebitanda ate abalala ng'ebintu babifulumizza mu mayumba okusobola okubyanika. Sentebe w'ekinoonye masanafu Kabuka Sepiria atutegeezezza nga mu kitundu bwe waliwo abatuuze enjuba yagwiridde ne baddusibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Naye waggulu wali na ku masiro we wali abasinze okukosebwa kubanga ate awo waliwo n'ennyumba be yakubye ne babatutte mu ddwaliro ne tulowooza nti bajja kuba bulungi. Awo wansi waliwo omuti gwasibuse ne gukuba ddala ennyumba. Embeera gye tulimu abantu bangi tuli abantu bingi byayonoonese. Wano we basabidde abakulembeze baabwe n'abazirakisa okubadduukirira kuba mu kiseera kino tebamanyi kyakuzzaako. Miyaga gwabadde gw'amaanyi naye twebaza Mukama Katonda nti tukyali balamu. Wano we nnyimiridde mabega wange ke kasolya kabadde ka ku kizimbe ekyo eky'omuzikiti kibuyaga yapeetise n'ekawala mpya olusozi n'ekakuba wano. Amayumba mangi goonoonese. Ebintu by'abantu bingi byonoonese era w'owulirira abantu bali mu miranga kaseera kano akasente kabbula naye tukubiriza yonna abasobola okutuyamba bajje batuyambe batukwasizeeko okulaba ng'abantu baddawo wakati omuntu yasuze talina nakyakula naye okeera ku makya nga kasolya k'ennyumba kagenze. Bannange tusaba abakulembeze baffe abatutwala abatutaase batunoonyeze ku buyambi kubanga nze omwana wange bamutematema kubanga ye yali anzimbira senga kati sika abasenga yatandise dda naye bamutematema ne bamutta kati sirina buyambi naaka sirina we nnyinza kujja ssente zigamba nti nsereke. Bannange bandibadde batuyamba abakulembeze. Paul Mugaba, Omumbeja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukulum.